Embera Buganda jerimu abantu mujja gitegera okujonga chimaze kutuuka oche mwagala obuganda buli mukujigirizibwa nokuchankalanyizibwa mungeri yonesoboka ngabantu abaga wumbide ninga te mujja kitegera oluvanyuma ebufuna simufunaizwa ebufunaizwa obuchimbo soche nom embera sabasajja Kabaka mwali mujirabye soka webuze lwachi sabasajja Kabaka bamu mama ulire lwachi ebitongole byeyite bibiye tebicha asobola kumuwogerako. Soka webo zero wachi badeba mkanka unku kwambara maski. Ngati webo zero wachi ajambara. Echu na jito mchimanyo. Luya semba yu kulawi kakeba saka. Na imina na balanga kawoni kutu msajja muwambe. Mwaro uzanki asaga na asirika. Okutu sorareze na balagi nadana. Na jako maski akakokoro. Na balaga anti embera yembi. Era wajira vye mujira vide dala. Mwe bali nyumu bali dala. Njala bate geza. Nti saba sajja Kabaka. Esawa zino wati wafana na. Esawa zino bwate bwafanana mwenna abamanyi okwanalizinga ebifaananyi Sabasajja Kabaka bwate bwafanana esawa zino bwatyo ekisinga okwewunyisa ajidde mu jacket eya winter omuntu yandyebuzizza mu Uganda mulimu winter nedda ngaate bonna abadde bamuliraanye bonna badde bambadde t-shirt ate nga gyebuvudde kata Sabasajja Kabaka yitasobola kugira mu jacket era nga nayagira mijozi ngeri omuntu azookataba misinde ne kate saa zino bwate bwafanana na ye nze nganze alabile wala ilani nda bobole lobo unji nyo kana akabole lobo nkarabie nze ndi muku supporting nga bobole lobo mpeta yo mojira vye jeri mpeta mojira vye jeri mpeta yo mojira vye jeri nze supporting nga bobole lobo mpeta mojira vye jeri Empeta mojira bejeri. Na usige nda balu isa mbara gempeta. Empeta mojira bejeri. Na usige. Haba demu rubidu rando za mochile nti. Urubidu ronarona. Lwe toroduwa majega SFC. Kakodi ocha akari mwecho. Akakodi ya akari mwecho. Esawa yona bagara kusenda rubidu yolo. Kuteka project zam 7. Muju kila tuwalo na mwako uwe mwata senda rubidu yolo. Ama jege toroduwa rubidu yolo na. Mochino waluo echama echigenda maso okuteka business eza Charles Peter Mayiga nechuwalewe mali okuzeto lozo luwili mungeri yoneso buka okutuwa letakari waka baka ilanga lulina bada gebi fana nyi evi fana inga bata de mwenda babagenze kuburangi babagenze mkudu kamo luwili ndoza mwena restaurant jivali mkuzimba ewali echifana nyi oba mapu ya Buganda katika nukika tambi kenso wolo bada gako akakasante restaurant yeno ya zimbi wa ilawele genda maso ya berituria iyo lulina linda bifananyi kadaba lete dakatambi akalaga obulungi restaurant ezimbi wakuwa kuwankachi olubiri wenyini ku map ya Buganda katambi okalaga bulungi kitegeza ki development ezigana maso mu lubiri olulubiri sali laba inzo dume nyawo batandika okukola ko ebintu byebagala okukola lero balete the footage omulungi abalaga restaurant yawe yitulya ezimbi wawo on orders of Charles Peter Mayiga ne munne chiwala byamare ndoza bakale bulungi nyaka tambi ako muri okemo tegere ekigena maso mu Buganda era mu kitegere bulungi nyo roza mukale bulungi nyo au sigenda barisa kamba information endala botufa awo omukuru ono kiwala bemare akoze ebikolobero bingi nyo ebyononyo Buganda okutuuka n'okuba nti amasaza gonna embiri ensozi zonna ezina okubanza kolebwako emikolo gya Buganda zonna zisanyiziddwawo era nga zetoloddwa amaje ga SFC buluwolaga n'amasaza ga singa obungi nago gateereddwako amaje Buganda ettaka lyo nali tundiddwa okwetoloola ate ng'ettaka lino lyali lyonna lya Bwakabaka bwa Buganda nga twogera Kiwalabe Male ne Charles Peter Mayiga waliwo enteekateeka namuteeka gye balina nga eno yakutandika okwetolooza amaduuka okwetolooza olubiri lw'emmenga bazimbyeko kye tuyita bwe tuyita bu kioski okwetolooza olubiri lwonna nga kuno bagenda kuba bajjamu ensimbi nga ziyamba bboku bo okuba nti baddukanya emirimu gyabwe ng'abantu era nga n'ensimbi ezivudde mu ttaka eritundiddwa mu Buganda zibasusseko obungi ntegezeddwako nti omukulu Kiwalabe Male
yevudde katono yagenda ko ne Dubai mu kampuni za mafuta ngayagala kusiga yensimbi za Buganda zajje mutaka asobola kubanga yagaggawala tali ku Baganda abasiru abali mu kweli amwe kwenga leche bagala tebakimanyi anti ye gaggawala tali ku bantu baata yagala kubera nabo olw'ensonga nti ye buli kimu kyakola akikola nga ye tayagala muntu amutawanya. Ndoza bwe munategeera ebintu bye mbugamba mujja tegeera olwaleero njala bategeeza nti omukulu ono yagenzeeko ewaawe. Bulijjo maitu bagamba nga mulowooza tusaaga omukulu ono gwe mmanyi nga David Waseje eyo mulangira wa Buganda musajja mutono na bagamba nyenda bibaza nyira katambi kano ka second singa kumi kade kacha amanyi mutegere nti yazeeko ewaawe gye nabagamba ono apuuli wuyo yabaddeko ewaawe kuli mulaba apuuli David Waseje yabaddeko ewaawe ttolombo akabaka bwawe nga atudde wuyo akajjaladde kano ka video kali dakika ka seconds 10 ni yabaddeke wabwe tolo nga akajjadde yoyo David yaita David Waseje omulangira wa Buganda uyo yabaddeke wabwe tolo yabadde akyadde ne kati wenjagala muwuliza ettaka lya Buganda lunali atunze alitunze ngani ere ye setting okuba omulangira uyo mutolo apuuli chovola tibagala kutaka baka wa Buganda in the disguise kanka badde mu akatambi mukale bulungi njo sagala bali azamanya muloke mutegera abantu bitudilinga nabo ora bafunda agenzi wabo toro ndio maana ninatambua umure bulungi apuli alright muloke mutegera basaje bitudilinga nabo nti ensi baji wambadda nga temumanyi oya apuli yabaddeko ewabo toro nga agenzi okulambula ewawe na ye gwe tuyita nti musajja muganda era nitakaliwa kabaka lunali tonze alimazeewo.